Mugamba mutya mwenna bali ku channel ya Fate wa LN256 mugende maaso n'ogyegattako olunaku lwaero nyagadde mbalage engeri gy'osobola okubeera ng'okuuma sinki eyo okubeera nga tezibikira payipu ezitwala amazzi okubeera nga tezibikira oteekeddwa okubeera nga weetegereza ekyo ŋŋenda okulaga n'okubuulira sinki eyo oba ogenda kutandika okwoza ebintu kisookera ddala ako kayitibwa akasengejja ako kakwata ebikyafu ebimeremere ebyandiyise mu payipu eyo okusobola okuzibikira kati ako nga tonnatandika kwoza bintu oteekeddwa okusooka n'oteekamu ako tukayita akasengejja akakwata ebikyafu obutagenda mu payipu okateekamu bw'otyo nga bw'olaba bw'otyo olaba oluvannyuma n'otandika okwoza ebintu wekaba tekaliimu fuba okulaba ng'okanoonya wekali osooka okateekemu vidiyo eno singa ddala ngikoledde mmwe abaana abawala abaana mmwe abagenda mu maka g'abantu ne musanga ng'abalina ekyozebwamu ebintu eky'omu nnyumba kati ng'ekyo kugamba osanidde obeere nga weetegereza oleme kukola nsobi akasengejjako kayamba nnyo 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 nga tonnaba kutandika kwoza bintu kw'olina okusooka okuteekamu kuba buli sinki yonna ebeera nako buli nnyumba yonna erina ekintu ekyo kibolezaamu ebintu kikalina kabeeramu kajjiramu kati n'olwekyo beera ng'okateekamu kati ako kensanikiddeko ataako ko kayambako okubeera ng'amazzi osobola okugakuŋŋaanya ng'obadde oyagala amazzi amangi okasaanikirako n'obeera muyiwamu amazzi g'oyagala tegagenda kugenda gaba gajja kusigalamu omwo bw'omala okasaanukuleko gamale gagende kiganyagadde ekikulajje nti naako nako kajjirako olw'ensonga nti kayambako amazzi singa obeera oyagala amazzi nga mangi tugeze olina essowaani ziriko amasavu oyagala kukozesa amazzi gookya kitegeeza oteekeddwa okuteekamu ako akagaadi ng'amazzi obutagenda gabeere nga gasigalamu osaanikirako akasaanikirako k'olabye gaba gajja kubeeramu nga bw'olaba nga tegadduka kitegedde njagadde nkibalage naddala mu abakozi abagenda mu maka g'abantu n'osangamu ebintu ng'ebyo yiga enkozesa yaabyo era bw'okajjako oba oti akasaanikira gonna gaba gagenda bugenzi ebikyafu bisigala mu kasengejja kali kyenkugambye byo tebigendera mazzi gokka ge gagenda kitegedde jagadde ekintu ekyo kiyige singa obeera ogenze mu maka n'osangamu ekintu ng'ekyo kibolezaamu ebintu obeere ng'okitegera kati ebikyafu bwebibamu ebiri obikwata n'obiyiwa ebbali bw'omala obiyiwa ebbali n'okwoza bulungi akasengejja n'okwoza n'omala n'okazaamu ko kateekeddwa okubeeramu ssaawa yonna ako k'olaba kateekeddwa okubeeramu essaawa yonna ko kano kakava naye kaba tekaliiko naye kali ak'omunda akasengejja kateekeddwa okubeeramu subira ekintu ekyo mukitegedde bulungi nnyo sinki eyo kikulu nnyo ebeere nga tezibikira nga kwegamba ebikyafu tobikkiriza kugenda wansi ne mukamaawo kijja musanyula nnyo singa anaasanga ng'oyoza ebintu ng'akasengejjo kataddeyo bulungi kijja mmusanyula n'olwekyo kuba toyagala sinki eyo ebeere nga ezibikira payipu eyo etwala amazzi oteekeddwa okubeera ng'oteekamu akasengejja ako kajja kuba kakuyamba okukwata ebikyafu ebyandigenze wansi mu payipu bwe kityo bwe kiri mwe bali kubeera ku channel ya Fate kwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mubeere bulungi mweraba.